Tama kalaasi. Tebanaba ku matama. Tebanaba kibatamatama. Ojjukira bye nayogera nga mulowooza nnimba. Nga mbaga Gloria Bugie ayambala akasolo. Nga mugamba simwagaliza. Akasolo mwakalabye. Mu ngoye kaba kasolo kalala. Ne kuba etwabye kasolo kalala. Tewakirabye. Nabagamba ayambala akabala kati bambala obusolo e Kampala. Ne mulowooza nnimba. Akasolo nammwe mwakaabye katono nnyo. Wamma baati baju tulabye akasolo nga maka awukana kasolo akabeera mu ngoye talina ttama era ajja ku shalamu afune ettama katama booster Eva alina ettama kati wala lilipazo wane ettama lya Gloria Bug tonna ku baana balina matama abaana balina amatama ffe tulabye ku matama Abantu banyonyola ettama ettama nati badde nyonyola abantu ettama ne bagamba Gloria Bugie ayambala akasolo nga mugamba nyimba video yafulumye ng'akasolo ka Gloria Bugie ng'ali bwereere kaawukana akasolo ka Gloria Bugie ng'ayambadde engoye alina kayamba ako ne liva mu bweriti n'ettama lyabadde ettono nga tekuli ttama ffe tulabye ku matama nga liri bweriti ettama Tuli bagwenyufu tuli bagwagwa ogiramu engoye zonna ate tebayita okukola ebyobuwemu okukola ebyobuwemu oba nokukola ebibi kati obeera nga muli baana Lediyo olimba ebyekikaba twaliwo nebyekikaba kati Gloria Bugie yatwadde ebyekikaba era buli eyakirabye mukaba buli yalabye video ya Gloria Bugie akatabo tulawali ati waliwo akatambi okugwako baya seconds bbiri oba olina okukajjako naye kasooka malayo n'oddamu n'oddamu obeera mukaba kubanga nze nakazeemu emirundi asatu mukaaga nze 81 katuli bakaba bajjo abawedde naye waliwo ate akalabye buli muntu yakalabye n'abakazi banne naye abakazi bakomye enkola eyo ey'effitina n'obutayagaliza gwe bw'oba ogamba mukazi munno nti taweera tamalaayo naawe tulage kyolina kubanga gavumenti tekuganye kweyambula eddembe ly'okweyambula weeriri naawe tulage kyolinawo toddira kubeera nga toli musava nojja okiikira ensingo bakazi bannaaba Gloria Bugie yabadde musava Gloria Bugie musava yabuzeemu ettama matama booster okalina byayogera tubirabe mu reality katusooke twetegereze guzanya ka video awo twagala kukyajinga olabe ka video ettama libulamu kakutuuseeko saawa mmeka? Saawa zabadde nga 2 ez'ekiro nadde nva nakusaba naye alhamdulillah kakwata empola okalabye oyo Frank Ntambi ng'alaga Lili Pazo video ya Gloria Bugie ali ku live eno waliwo nze wafa yono yazze wuuyo Frank Ntambi goli Frank Ntambi oyo ng'alaga Lili Pazo waki yakutteyo yakutteyo nanna n'olugalo yo Lili Pazo si musanyufu lwaki yakutteyo nze mpeereza bantu oyo Frank Ntambi ne Lili Pazo nga bali ka video ka Gloria Bugie olaba tekuli ttama kebera bulungi ettama zoominga nagaziya ula njagala olabe ettama guma tokwatayo ettama muliramu tekiggwa bulungi nakubayo ekibatu pa pa yebaza Katonda yagiwunda omuntu mugalire mu nyumba mpaka lw'omutta omugjayo agenda ku kitanda kumuteekako cupa sikyalina kisanze sente ziyitawanya okukola yes ngenda okuvaako nga bakutwala ku kitanda nga bakola batya ssebo emmotoka yange ogimaze ogireese emmotoka yange naye gundi Lil Pazo tebagamba emmotoka yange ogimaze bagamba emmotoka yange ogimaliriza okyali ku mmotoka z'ebisumuluzo nazivaako ndi ku ya kipeesa oli ku maka nga sobola kangira mbeera awo epasa oliva ddi mu mmotoka z'amaka nga sobola ez'e Masaka Gwe emmotoka erimu ekyoya mu maaso ng'oyogerere nze epasi baako byolekayo zirimu ekyoya mu maaso baako byolekayo tomumanyiira ekyoya kyange kiveeko nnono y'abajjajjaffe kuva e Masaka oyogera ku kyoya owaffe e Masaka bw'oba totadde kyoya mu mmotoka oba tolina kyewali okoze olimba. Nkola kyoya bakabwako mu maaso aye tuteekawo akabwako mu maaso kano akenyenya buli lweyimirira n'osunda ku kyalo nga kenyenya Bannamasaka mulina ekyalo. Nze omuntu munnamasaka omutegerera ku kyoyo ekyo nga kiri mu mmotoka mu maaso kitudde kiti. N'alyoka akwata ebitambaala ebirina okubeera ku ntebe, n'alyoka abikwata n'abyambaza entebe z'emmotoka. Ebitambaala ebirina okubeera ku ntebe z'ewaka n'alyoka azissa ku ki? Otumanyi, otumanyi, otumanyi. Omunnamasaka mulabe edduka. Otumanyi. Giya eno ayisobola ogiteekako endoddoli y'akantu kaddole. N'abeera kaddole nga kamasaamasa kati. Buli lw'ogiteekako nga otumanyi, otumanyi. Ate oluusi ayinza Gloria Bugi akyuse mu loogi ezo loogi z'enkumi esatu ezo muzesonyiwe ne siripa nazirabye ate omusajja yenna ng'oli efuna A and B ya mitwalo kumi kumi n'etaano. Kubanga ekiwala ekirungi ng'ekyo okiriira otyawo? Tebamukwatira mu sinapu kyaki yali nomo kamera mulimba. Ye waki yali nomo kamera? Mulimba. Bandi mukutte nga mulimu firuta. Ali akyeyiiya. Kati ate kano be yakutamye n'abikka wano mu animo baati. N'amaanyi anuuna engalo. Yabadde ategeeza ki? Abakuja kuba nsolobotto. Yayadde akuba noga. Noga. Yakubye noga. Gloria Bugi, oye! Gloria Bugi, oye! Alina amaanyi agenda ogalo bwati. Yagize bwati nakyo kanyanyenya bwati. Yakoze bwati najjayo bwati. Doletsa nga tolina nyash nyash nyash. Alina 100%. Abasaani ba Falawo bakimukoze. Bakimukoze. Ate waliyo Omungereza eyo yaŋŋamba kasuku miliyoni 2. Kasomuleeta. Nkuwe ennamba ye. Ah, kuwe ennamba ye. Namba nga miliyoni 2. Ne ngimuwa naye paaka tazimpanga kati yageze kunneewezesa kifaananyi ka one timer. Alina ka video ke yataddeyo ng'azina ng'ali mu buwayiti. Yakateeka jjukira ku gundi ye. Kati n'akanneewezesa nti wuuno nze natandise dda. Ne ng'alaba omusiru. Gloria Bugi, oye! Gloria Bugi, oye! Alina amaanyi agenda ogalo bwati. Yagize bwati nakyo kanyanyenya bwati. Yakoze bwati najjayo bwati. Doletsa nga tolina nyash nyash nyash. Alina 100%. Abasaani ba Falawo bakimukoze. Bakimukoze. Ate waliyo Omungereza eyo yaŋŋamba kasuku miliyoni 2. Kasomuleeta. Nkuwe ennamba ye. Ah, kuwe ennamba ye. Namba nga miliyoni 2. Gloria Bugi alina ebbeere, alina byenye nyashi. Tekulwadde ekituli n'ekimu. Tekuli kituli. Atali ng'oli. Ekitegeeza oyo omwana wa 2000. Ni wa 2000. Kuba empiso zaali ziweddewo. Naye empiso z'ebbina zikyaliyo. Bazikuba. Bagikuba ku bbina. N'ekyagaanyi okugenda bwe baginkuba ku Irani Hospital. Buli we ntuula Wali olwadde kinziku. Ezo empiso ezitagenda ziba. Watusiiga COVID nga n'okugenda okwerwana. Bruno K yaleeta ekifuba n'essenyiga ebyali yabireeta. Bruno K yaleeta ekifuba n'essenyiga ebyali bitusse wano. Ffenna nga tugenze.